Mitwala ana joka joka tutidde na chatula wala munange kai sabo katwali abakazi abali yabali mukuyomba ba katata wo mwana mulamu ngata azilina nga mulamu atenga azina nenga tafuna ya debisatu akuwe mitwala kya nakomekereza bane seleze nkwade mu jamwali muzikume burungi kwa mukaka muzikoza se burungi temujibu da sidina sente sente zap ana wakati chemayo yono omuchala anyize ngechimu nyiziza ayenze okwo baletafunanga na kusendeze welabo ezi tyatenga inamu aino mwana wali wabuza mbagana kubuza anti patu saimale kayomeka twaga bimitwale ebiji tebawudida mamwaza tujja ntubya tusaga busazi tunadda ku echo chimu soko mpwa maloya chinje manuel ndi lawyer nkola ne mtunja ndi company advocates awamu n'ekitongole ekyobwana kyewa Justice Care Uganda atuyamba abantu abalina obuzibu obw'enjawulo naddala nga bwa mukyala Aneti bw'alina omukyala ono ye mukyala w'omugenzi Pastor Yiga era olw'okuba nti eriya gye tukolako yeyo yennyini ebizibu by'alina yatuukiridde nga tusaba obuyambi okulaba ng'afuna obwenkanya nga nze natutwa obuvunaanyizibwa okula okunoonyereza ku bintu bibiri okulaba nti ddala ono yali mukyala wa Pastor Yiga nenfuna ansa nti ye waliwo obujulizi obujulizi bwe buli omwana gw'abadde naye nenoonyereza ddala mwana wa Pastor Yiga nemukakasa nti ye okugyako nga waliwo ebirala ebivuddeyo so olwaleero nemmanya nti omukyala okusinza story gy'ayogedde omwana talina buyambi omwana talina kyakulya talina kyakunywa bwalwala wabeerawo obuzibu sente bali zimujjanjabisa ne wasula omwana talina wasula n'omukyala so nalabye ebyo ne mmanya nti ensonga esobola okuggweramu mu nsonga za famire tugenda ku famire poliisi wali netulaba nga omukyala ono ayambibwa process we yagenze maaso investigation zikolebwa fayo netwalibwa ku poliisi wali okulaba nga kkooti eyisa ekiragiro nti ddala omwana ono asaana okulabirirwa ng'alabirirwa omwami Pastor Jengo so ensonga ezikyali mu kkooti zikyagenda maaso tusuubira nti kyonna ekinaavaayo kijja kuba nga kiyamba omwana n'omukyala kubanga amateeka gatulagira nti ekintu kye tulina okuwa priority y'embeera y'omwana welfare of the child nga zino zakuteesa oyo omwana muganda wa Jengo ne baligendawo baluganda musayi gwe gumu so ekyetaagisa kyokka si makooti just court ebeera last resort nti singa olwaleero omukulu avaayo n'agamba munnange muganda wange saagala abonebone akantu akaliwo ke kano tambuza mpola n'obulamu bwe bugende mu maaso tetulina buzibu abantu abamu bateesa n'obulwadde nti buli mwezi omwana alina okulwala kuba buli mwezi obulwadde obubaliddeko awo mwaka yiga abakyala binaakina mwana tabeera na musajja buli wiiki aba mulwadde naye nze mwana wange oli mukyala tobyogera ebiriwa naawe osootuuka mu kaseera ng'olina okubbira mukwano kankubuulire saimo nze mmanyi okukola nga byona olina olwambi abakyala mukole waliwo statements ezikuwewula bw'oba funye akuwa emitwalo ana saima omwezi tolina na complaining nga you don't have any reason eyimirira munowa sipiiti simanyi nakumanya lwaki naye singa bamama babadde bakozi sente ezo ngoziba nga omukisa weeguli ngozifuna nze ndowooza nejja ngo bantudde ne bamaama bonna aba ne bapulaningira n'ekisinga kuba we emitwalo agaana agajja wali mwana kati for example singa obaako kyomuwa nga kikwatwako okusinga omuwaana agayinza okuggwawo enkya bali nekale byebyo